Ogumu ku mikago Obwakabaka wa Buganda gwakola okutumbula embeera z'abantu gwe gwakolebwa n'ekitongole ki Abeetaaga for Humanity mwe buyita okuzimbira abantu ba Kabaka abeetaaga okubeerwa ennyumba ez'omulembe masaza ag'enjawulo agakola Obwakabaka era mu kiseera kino ennyumba ezisuba mu 10 ze zaakazimbwa mu Bwakabaka ekintu ekikyusuza embeera z'abantu ba Kabaka abeetaaga okubeerwa gye buvuddeko omukisa gwakota Even Nakyazze birabwa abeera ku kyalo Kasala mu muluka gw'ekyabakadde mu ggombolola y'ekyampisi musaza kyaggwe ng'ono embeera gye yasangibwa mutasanyusa anti vivo wako ba nasigana n'abaana batano nina abaana basatu nga nze mbazaala abawala babiri n'omulenzi omu nebenda birira babiri akuliko omuwala n'omulenzi omuwala wa muganda ng'omulenzi omulenzi wa muganda ng'omuwala embira tebadde nnungi okutwaliza wamu naddala mu byensula tubadde bubi nnyo lwakuba temufunye mukisa nyumba gisangawo yagwa naye nga yali yattaka yebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okubaagala n'asaba abantu ba Buganda okuwagira Obwakabaka mpulira bulungi era ndi musanyufu nnyo simanyi bwe nnyinza kyebaza naye ndi musanyufu nnyo kubanga kati twafuna ennyumba ninawo ensula abaana balina ye basula bisenge kw'ebiri bya seminti naye nga lutubadde mu yattaka olwaleero nakwasiddwa ennyumba eno mu butongole enteekateeka ekulembeddwamu Oweekitiibwa Mariya Mayanja Nkalubo nga lwamu n'abakulu okuva mu kitongole kya Habitat for Humanity n'abo okuva mu Housing Finance Bank weyogerera minisita omukungu wa Housing Finance mu kwogera kwe minisita w'ettaka ebyobulimi bulungi bwansi n'obwegassi Oweekitiibwa Mariya Mayanja Nkalubo agambye nti Obwakabaka bwakwongera okukola emikago okutumbula embeera z'abantu n'asaba abantu ba Buganda okwettanira enteekateeka z'Obwakabaka tubasaamu ekitiibwa ate tubaagala nnyo kubanga beesobolayo okujja okukwasaganyizaako Ssaabasajja Kabaka omulimu oba eddimu eddene ennyo ly'okubeera nti ayagala situle embeera z'abantu be okubeera obulungi nga tutunuulidde ekika ky'abantu abeetaaga okubeerwa Oweekitiibwa Nkalubo asaba abantu ba Kabaka okubeera abayonjo okusobola okwewala endwadde eziva ku buligo amazzi amayonjo tugasaako nnyo essira kubanga abantu baffe gye bawangaalira mu byalo eno tewabaayo mazzi ki mayonjo naye nga Katonda nno yatuwa amazzi ag'obwereere ategettafaako kati akayumba ngakubo katekawo n'otekako engugu ng'ofuna ki amazzi amayonjo nja kubeebaza kubanga ate muzze mu kyaggwe ne mbeera nga muzimbiramu omukyalo ono era embeera y'omukyalo ono kati yanjawulo mumuwulidde ekitongole kya Habitat for Humanity kitegeeza nga bwe kirina enteekateeka z'okwongera okuddukira abantu ba Kabaka abali mu kusomoozebwa okw'enjawulo obuzibu obuli abantu abasula obubi balinganga miliyoni nga 12 at least Habitat ina kyekoze ne reductingako 1.6% okulaba nti at least tulina kye tulwanisa abantu okulaba nga babeera obulungi tuyamba abantu ba bulijjo okusobola kufuna amanyumba gaabwe kulaba nti buli munyauganda alina roof over their head shelter kikulu nnyo Poosiano Mukibi BBS Terefina Gambuuze ekyaggwe nga tuvudde